الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تموي بزاوي اجتبا الله تبارك وتعالى أشاتكم ينغا تلبالام تمسابا السبي ينغلا نمرين بمقام في النبي محمد صلى الله عليه وسلم nga bweri enkola yaffe nate olunaku olwaleero buli lwakubiri tubeera ne Sheikh Abbas Director wa Mukono Islamic Institute nga addamu ebibuuzo ebyo bye tuba tumubuuzizza nabwekityo n'olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tutambula naye biidhini subhanahu wataala tusabawo ekitiibwa Allah tabaraka wataala abirenga atuteramu obwangu ngenda musaba insha Allah abirenga batolya kusalama ate butere mutugende mu darusu yape bi idhni subhanahu wa ta'ala innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh a'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina إنه من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وصلوات الله وسلامه على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد أبتولي زمنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بارك الله فيك tugende ku kibuuzo ekisooka biidhini subhanahu wataala kigamba nti sheikhu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh singa omuntu abeera mu siraamu n'alaba nga amazambi gamuyitiriddeko obungi n'akakwala sheikhe omuntu oyo waddamu n'atoola shahada oba n'asiramuka allah amusonyiwa amazambi ago omuntu yenna ayitiriddwako amazambi ne gabeera nga mayitirivu nnyo owekitiibwa allah tabaraka wataala amusonyiwa wabanga akoze tawuba nadda eri allah newankubadde nga mulimu amanene gonna allah tabaraka wataala amusonyiwa owekitiibwa allah mu quran yatulaga nti taggwaamu n'essuubi n'okusuubira oba n'okusaasira kwa allah allah agamba mu quran qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim yaga nti gamba yali alagira nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam tigamba abaddu bonna allazina asrafu ala anfusihim abo abakolobedde ne bayitawo abakoze buli kika kya zambi la taqanatu min rahmatillah temukutukawo nakusaasira kwani kwa allah inna allaha yaghfiru dhunuba jamia allah asonyiwa amazambi gonna okumanya allah asonyiwa amazambi gonna neshiriki amusonyiwa wekitiibwa allah mu maida yagamba لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة بكافو أبقول الشركين بقتك الله بقامبا أنت الله اليوم كبمك بسطو وبري بسطو وما من إله إلا إله واحد واجتب الله تبارك وتعالى قام أنت تشتوف تشيرينتي ومرزي اليوم الله أسينزبو اليوم الله ne allah yakomekkereza aya eyo n'agamba nti afala yatuubuuna ila llahi wayastaghfirunahu singa abagamba allah tabaraka wataala nti ayina omwana oba allah ali omu mubasatu afala yatuubuuna ila llahi wayastaghfirunahu singa basaba allah ne bamugaa tusonyiwe allah bye tubadde twogera tetumanyi wallahu huwa algafuru rrahim allah musonyi nnyo abasonyiwa era abasaasira bw'abanga allah asonyiwa shiriki nga akbaru alkabair yezambi erikyasinza okubeera eddene allah ng'alisonyiwa omuntu
kiba kitegeeza nti Allah teriyo zambi lyatakola ki lyatasonyiwa. Singa omuntu addukira eri Allah namusaba Allah musonyiwe, okitibwa Allah musonyiwe. Nabbi yagamba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ya ayyuhan nasu tubu ila Allah, abange mu abantu muddukira eri Allah mumusaba basonyiwe. Fataibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu, omuntu akoze tauba mu zambi kama la dhanba lahu, abeeranga atakoze zambi eri amakulu Allah musonyiwa, nabeeranga atalikola. Wallahu ta'ala alam, owekitiibwa Allah wakumusonyiwa bwabanga akoze tauba. Barakallahu fika. Ekibuuzo ekyokubiri kigamba nti shekhe, tukirizibwa okufuna wuzu n'amazzi agookya? Okufuna wuzu n'amazzi agookya tekiina mu buzibu bwonna mu shariya yaffe y'obusiraamu, okujjako abawalimu kye baatunuulira ennyo. Ekiyinza okubeera nga kigaanibwa kwe kufuna amazzi, okufuna ewuzu n'amazzi nga gabugumiziddwa musana, bagatadde awo ne baguga buzigubizibwa omusana. Ekyo kye kiriko obujulizi, newankubadde nga bambalabamu obunafu, naye ekyo kyo bafukaha bakyalla, bakiteekako akamogo nti amazzi singa musana gwe gugagubugumiza togatadde ku kyoto gafumba, kiba kitegeeza nti amazzi ago omuntu tegaali badde malungi kubeera nga agafunise wuzu. Wal ilmu inda Allah. Shekhe, bagamba nti omuntu aina kyagambo singa amazzi ago bagafumba, bagafumbisa amasanyalaze era onyiga bunyizi switch ne bekuleetera amaki. Kakati ne wabeerawo amalala nga kika kya nsi nti yeebe buguma, ebe buguma wansi agoba gaba tegabugumiziddwa musana. Tegeeza mtu omusana gwaka gwenoteeka wakadomola amazzi ne gakola ki? Amazzi ne gabeeranga gwokyebwa omusana. Wallahu ta'ala alam. Sheikh, lwaki abakuba banaza n'amazzi agookya? Ekyokunaaza bafuna amazzi agookya, ekyo mu butuufu tukikola wano nnyo, naye ekimanyikiddwa ekiri ku asli era n'abawalimu kye bawandiika mu bitabo, ekyali badde kisinga obulungi kumunaaza n'amazzi gaki gannyogoga. Ekyokubiri nti tutunuulira n'embeera, kuba nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatulaga nti omufuono awulira gamba ennyama eno bodi ewulira obulumi obusinga oluusi n'obwomulamu bwakola ki bwawulira, yeetaaga kukwata mpola. Bw'otunuulira weeza nga yeetaagisa kumunaaza gwokya, tumunaaza agakola ki? Agabugumamu. Bwe tutunuulira nga weeza yakubuguma teri bwetaava ate bunaazisa ki? Bumunaazisa mazzi gakola ki? Mazzi gwokya. Amunaazizza aganyogoga yakola ki? Yasinga kubanga ye asulu yaffe. Wallahu ta'ala alam. Barakallahu fika. Sheikh, bagamba mbu omuntu amazzi gabadde awangalirako waba badde awangalira kuganyogoga nga ganaaba ge baba bamunaaza ng'afudde, waba badde anaabagookya ge baba bamunaaza ng'afudde. Sheikh, kiriko obujulizi? Ekyo si kituufu. Wabula tutunuulira amazzi okututunuulira okusinziira ku weeza eriwo, ebbugumu eribeera nga lingi ng'omuntu oyo tulaba tewali bwetaavu bwa kumunaaza gwokya ga yadde abadde awangaalira ku gwokya, tumunaaza mazzi gakola ki? Okujjako nga yalaama, mulimu abantu abalaama n'aganzi banaaza nga bagakola ki? Gwokya. Ne bw'oba nga takiraami nga takitadde mu ddaame mu buwandiike, tugamba nti omuntu afaanana bw'atyo
tumunazo kusinzira ku bafuqaha bwebayogera balaba nti amazzi aganyuguga gegasinga obulungi ne mukuzza ebiyungo byani by'omuntu bw'okuzza omubiri okubeeranga gudda ku origino waayo. Wallahu ta'ala alam. Okujjako mu kusimulula ebyomunda, waliwo abamu kuba wali mbalaba okusimulula ebyomunda akozesezza mu kugookya akola ki asinga nembikikwatagana n'omubiri okudda mu nteeko gudde ku origino amazzi aganyugoga gayitawo ku ekyo. Barakallahu fika Sheikh, kikirizibwa omusajja okuyita mukazi we nti mami? Kikirizibwa okuyita omukyala nti mami bwe kibanga kyekimutebenkeza amuyitaani naye nga tategeezaamu maama we, olaba ategeezaamu mami eyalaavu. Fe tuwawangalanga ne bakita ffe ng'aba mukyala amuyita maama oluusi nga ne mami tannabakola ki tannabakwatiikirira nnyo abayita maama. Kati bwe kibanga oluusi kitebenkeza omukyala okumuyita mami la baasa bihi, era ekyo tekitegeeza nti olwo afuusaani afuuse maama we ng'abamuwe balowooza. Naye bwe kibanga kitebenkeza nga kizza laavu teriiyo nsonga emugaana kumuyita kigambo ekyo. N'ebigambo byonna ebiyinza okugwa mu ttuluba eryo nga sweetheart, ebigambo ebigwa mu ttuluba eryo kibeere nga kya lulimi Luganda ng'okiraba nga kitebenkeza omuntu. Waliwo omusajja nga ye ayina erinnya liri special yalituuma mukyala we, nga n'omukyala ayina erinnya liri special nga lituuma alitaani aliyita bbaawe. Wabula bwe tuba tugoogera amannya ago tetwogera amannya ag'obuseegu. Waliwo abamu nga erinnya lye yatuuma mukazi we lyaki ya buseegu ate tafaayo kuliyitira mu bantu, kyulidde. Kati abantu bonna n'abalekera ensiko olw'obuseegu bwakoze, nono naye n'alekera abantu ensiko olw'obuseegu bwakoze eki bwakola. Wabula erinnya bwe liba nga teriri mu buseegu liwaana buwaanyi muntu, tewaliwo bujulizi butugaana kubeera ng'omuntu aliyita munne. Wallahu ta'ala alam. Barakallahu fika Sheikh, naffe basheikh tukirizibwa okukozesa amannya ngaago? Ate buzibu ki obugaana seeka okukiyita? Teri buzibu seeka kuyita mukyala we sweetheart oba sweet. Teriyo buzibu bugaana sheikh kuyita mukyala we gwe linnya lyawulira nga likola ki nga limusanyusa amuyita habib, habibi oba habiba, habibati. Abantu beeyita amannya agafaanana bwe gati, oluusi mulimu ne tarhim. Nabbi yakikozesanga ku Aisha, yenga okukyusa ku linnya lya Aisha akola kye bayita tarhim. Tarhim kitegeeza okusala ku linnya. Mathalan oyina mukyala wo ng'erinnya lye yaani ye Khadija, n'osalako ku linnya n'omuyitaani Hadi. Kati nabbi ye Aisha yamuyitanga ya Aish, mukifo ky'okumuyita ya Aishata ngamuyita ya Aish, kitegeeza ki nti kaana yurahim. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yali akola ekyo kye bayita at-tarhim ng'asala ku linnya lya Aisha, kitegeeza olwalaava ennyingi gye yali akola ki gye yali ayina gyali alayhi salatu wassalam. Barakallahu fika Sheikh, nga naffe tukozesa sweetheart, dear honey. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yakozesanga biriwa? Ekyo kyennyini kyetwogedde. Nabbi yasalanga kuki? Barakallahu fika. Naam, ekibuuzo ekiddako kigamba nti Sheikh, kiramula kitya okukwata mu nsawo y'omusajja omukodo n'omala ebyetaago byo? Omusajja bw'abeera nga mukodo, nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawa omukyalo olukuza abeere ng'akwatamu ekimumala omukyalo oyo, era nga kisobola okumala n'abaana be oba ezzadde ly'ayina. Hindu yajja eyo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam namga ti inna aba sufiyan, omusajja ono Abu Sufiyan byampa tebimmala. Nabbi namuga nti khudhi ma yakfiki wa waladaki
funa oba kuata mumu mali ya Abu Sufiani ebikumala nebimala nachi n'omwana wo bwatyo nabbirwe lukusalo yawa wakubanti mulimu abasajja abamu nga bwabikwata mwata afuuka kizibu agenda kufuuka bw'olaba nga anafuuka anaateekawo embeera egenda okubeera ey'obulabe tokwatamu wabula tuula n'abantu ab'obuvunaanyizibwa muyite mu magezi butya omusajja ono bw'agenda okuvaamu haqqiyo ne haqqiyo omwana we wal ilmu inda Allah. Sheikh elambulula ku bulungi bw'omwami okumalira mukyala w'ebyetaago bye. Sheikh abasajja abapirika bakodo nnyo ate nga batufuula baddu baabwe. Ebibuuzo nga biddinganye nnyo ebikwatagana n'ensonga z'abaami okubeera abakodo. Muli bakodo. Astaghfirullah alazim. Kojja muli bakodo. Temuvaako kantu. A'udhu billahi min dhalik. Bannange kyafuula omwami okumuyita taata wane Uganda kyava taata nnyo aba ataki aba atabyagaba si sente zokka atalaavu ata bingi ata sente ata ataata mbu ne bamutuumaani ne bamutuuma taata kati nawe beera taata omulungi obeereko ne byokola ki yota bannange omuntu avaako kyavaako ayagalwa bobeero oyina kyovaako okola ki kyovaola bannabbi yagamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaga ntahaadu tahaabu yaga nti mubeereeko n'obulabo bwe mugabira abantu bajja baagala omuntu atalina kaavaako ebiseera ebisinga obungi abantu tebamwagala baga atavaako kantu era abamu bagamba nti kiyinzika okuba nga ne kugamba alinganga bw'olaba aino statement sijja giyisa inshaallah kangikomyawo naye ekituufu kiri nti omuntu atavaako kantu tayagalwa tayagalwa faayo twala obuvunaanyizibwa okubeera nga obeerako ne kokola ki kovaako osobola okubeera nga abantu bakola ki bakwagala hadithi weeri nga nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba assakhiyu bwe bayita omugabi qaribu minannaasi abeera kumpi nabaki n'abantu qaribu minallah ali kumpi naani ne allah tabaraka wataala era qaribu minaljanna ali kumpi naki nejjana mweri hadithi mu sunan abi daud ate gwe bayita albakhir omuntu omukodo baidu minannaasi ali wala nnyo nabaki n'abantu baidu minallah ali wala nnyo naani ne allah wa baidu minaljanna era ali wala nnyo naani nejjana wa qaribu minannaari ate ali kumpi naki n'omuliro tusaba allah taasa obukodo beereko ne betuvaako basajja b'ekitundu kino n'abalala bakuutira tuwengayo mukyala bamuwa mukyala bakola ki bamuwa ate teweesikaamu ng'olaba alina obwetaavu kati ate wayise eddakiika ttaano ate alinawo obuki obwetaavu allah yagera nga obuvunaanyizibwa bwe buli mu nsingo yo nabwekityo obuvunaanyizibwa bw'abaana baffe buli mu nsingo z'abaki z'abakyala baffe ate mukitegeere nti bo tebajja kusiima gwe waliwo omusajja ayagala nti omukyala abeereko ekiseera nti akoze ki tyasiimye yagamba nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti abakyala mmwe muweeyo nnyo bwe yabagamba nti muweeyo nnyo ali kuba sahabiyaati naaga nti fa inni ra'aitu aktharakunna finnaari nalaba abasinga obungi mu bakyala mmwe nga mmwe musinga obungi mu muliro sahabiya omu n'agamba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti lwaki omubaka wa allah nabbi naaga nti yakfuruna yakfuruna bakafuwala nnyo n'amubuuza nti ya rasulallah ayakfuruna billah bakafuwalirani allah nabbi naagamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakfuruna alashira bakafuwalira babba baabwe law ahsanta ala ihdahunna addahar ne bw'olongoosa eri omukyalo oyo ebbanga lyonna
thumma ra'ati minka shay'a nakulaba mwaka ntukachi katono qalat umchalo ya gamba wallahi ma wajadtu minka khayran qat msajjagweto inake waliyonkole de bwacho nabbi ya gamba muhammadi sallallahu alayhi wa sallam so kitegeza ki nti gwo kuwo mchala totusubira yo kusima kitegeza nti jamu olwalero nencha naluli alimu akategeera ennyo ya kuganti omusajja omutuufu ankolidde biki ebintu bingi naye abasakyala abasinga obungi nabbi yatugamba nti bwe mufuna obutakkaanyo bakantu konna olugoye lweyegulira olumu lwalukulangira kitegeeza kigoyi n'omugulira engoye zo zonna barakallah fi wajazakumullah fika barakallah saballah tisasire ya rabbi Sheikhe, omusajja omwavu akirizibwa kuwasa abakyala abana oba takirizibwa obusobozi obwo bwali bwaki omusajja omwavu akirizibwa okuwasa abakyala abana la lwaki takirizibwa anti talina busobozi obukwatagana n'okutetenkanya abakyala abo mu bikwatagana n'ensimbi Echali badde kirungi nti omuntu agenda okuwasa omukyala asooka yasobola okuyambibwako Allah naggulawo nga Allah bwe yagamba nti wa ankihu al-ayama wa ankihu al-ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi Yagambo ekitiibwa Allah munoonye abantu bonna abawuulu abasajja n'abakyala bafumbirwe mangu ababatandika n'abalongoofu mu baddu bammwe n'abazaana yakunu fuqara bwe babanga baavu yughnihimullahu min fadlihi Allah ajja kubakola ki Allah ajja kubagaggawaza mu birungi bye amme yawasaakedda otetumugamba nti ayongereko mbu ajja kufuna obugaggala Waliwo hadithi nga abawalimu bagisaasanya nnyo naye nga erimu obunafu bungi nti sahaba yajja eri nabbi Muhammad n'amugamba nti obwavu bunzita nabbi n'amugamba nti wasa bwe yawasa obwavu ne bweyongera nabbi n'amugamba kola ki wasa bwe yawasa obwavu ne bweyongera hadithi eyo siki si ntuufu abantu tebateekeddwa kubeera nga bagisomera bantu mu mbeera efaanana bwetyo Saballa tulungami eri ekirungi so omuntu okwongera ku mukyala gwayina abeere ng'amaze kufuna buki busobozi obw'emirundi ebiri busobozi obusookera ddala bwe busobozi obw'okubeeranga omukyala ono obuvunaanyizibwa bulio n'abutuukiriza obwa maadiya okulya kwe okunywa kwe okwambala kwe okusula kwe ne byebayongerako ng'okumujjanjaba byetaagisa okubeera nga bifiibwako obusobozi obwokubiri bwe busobozi obufa obukwatagana ne ishiratu oba okuwangaala n'omukyalo ono mu nsonga z'obufumbo ng'onaasobola okubeera nga toobajuze ng'onaafuna obudde obubeera nabo okusobola okubeera nga mwegatta nabo mu nsonga zaaki z'obufumbo wallahu ta'ala alam Baalakallahu fika Sheikhe abasiraamu abatunda eddagala n'obubaani balamuba batya mu busiraamu akabaani abamu ku bawali mbagamba nti kasobola okuyisirizaako okugoba shayatini oli asobola okubeera nga akatadde waakateeka ne kagoba shayatini wabula nze kyenkamanyiiko ekirungi kikagoba raihata alkabiha ensu embi bwe muba muyina we muli ne bakanyookeza ate bwabika bingi kaleeta akawoowo oluusi ne kajjawo ensu abantu ze babakola ki ze babawunya so mu mbeera efaanana bwetyo tukkirizibwa okubeera nga tukatunda tekalina buzibu wabula enkozesa yaabwe embi okubeerawo abantu nga balowooza nti akabaani kalina kukola ku dduwa era nga bwe kabulawo edduwa tekola ki tetuuka
nokubera nenzikirize roza nti akabani ako bwokateka ko ne nokogerera ko abamba bwogerera ko ay Allah kusabo sasiri tata wange al-Fatiha enkole yo si ya busiramu kiddamu abantu abanyokeza obubani ne babuteka ku sigiri oba ku choto waliwo bintu bibateka wakati awo mutero kubalaba ekyewunyise nnyo nga waliwo n'abawalimu ne balaba abantu abakola ensobi eyo aqdiyan nsobi yanzikiriza golowooze nti akabaani kano byokwogeredde mu bituuke wa Allah yonzikiriza nfu abawalimu ne bagaana okwogera ku nsonga eyo kwegamba shaniata alfiil obubi bw'ekikolwa ekyo ekyokubeera nga bantu boogerera kabaani n'enzikiriza eyo ekyali badde n'ekirungi kawerera ddala kudda ku dduwa mu mbeera efaanana bwityo kyali badde ekirungi ekiri awula nakkawerera ddala butaddayo kubeera ku dduwa olwa shaniata al-i'tiqad obubi bwa enzikiriza efaanana bwityo nga bantu balina enzikiriza eyogantibwa nkwogererako omukka ogwo gugenda paka wa Allah n'awulira eddoboozi eryo eyo si njigiriza ya nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tukyewale tukyewale tukiyigirize n'abantu baffe. Tujja kumaliriza nga tutwogeza Allah byatayogera oba tulowolereza Allah byatali oba tulowoozeza ebyawukana n'obusiraamu nga tuli ku ddiini y'abashiriku piwa piwa. Tujewale wallahu ta'ala alam. Barakallahu fika. Ekibuzo ekiddako kigamba nti sheikh saasiiba nga ndi muzito bwe nazaala ne ntandika okumira eddagala ly'obulwadde obunnuma naye ndaba ekisibo ekirala kituuse ate eddagala lirina obukwakkulizo mu kulimira. Sheikh nkole ntya? Kano kakulu naye obulwadde obwo tebuŋŋaana kusiiba. Kati obadde tebukugaana kuziiba, ki ekyakuganya okusiiba? Okuliwa wali badde oliwa naye bwe buba nga obulwadde buli muzimina nga bwa lukonvuba amateeka g'eddiini gakuwa olukusa okubeera nga obulwadde obwo ng'otya nti oyinza okukosebwa olw'obulwadde obwo gakuwa olukusa okuliisa buli lunaku ki miskini n'oliisaayani n'oliisaayo miskini. Allah agamba mu Qur'an ti wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, aba batasobodde kusiiba baliise ki baliise miskini miskini. So omuntu ayina obulwadde bw'olukonvuba akkirizibwa yaweebwa olukusa olw'okuliisaani okuliisa ba miskini. Ky'oba okola bwobanga okosebwa, naye bwobanga tokosebwa ofuna omusango singa ogaana okusiiba olw'obulwadde obusaamusaamu obusobola okubeera nga ogumiikiriza ku buli kaseera nga sijja kusiiba. Twala obuvunaanyizibwa obeere nga weefaako. Wallahu ta'ala alam. Sheikh ndoza kyagamba mu mira y'eddagala eriyo eddagala ebayinza okuba ne bakamba nti omira ku makya emisana n'ekiro kati kyabuuza akoza atya omuntu afaanana bw'atyo addayo w'abasawo. Bwe tugende w'abasawo, abasawo abo bayine eddagala engeri gye bagigerekamu ne bagamba nti bw'oba omira emu emu ojja kumira ku makya emisana naki n'akawungeezi, bw'oba omira bbiri bbiri ojja kumira ddala ku makya omire naki n'ekiro. Eyo enkola nayo gyeri mu basawo. Kati ddayo omusawo alabe embeerayo bwebanga kiganye kola kiri ekyokuliisa. Wallahu ta'ala alam. Barakallahu fika. Sheikh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Sheikh mbuuza nti singa mba nga ndi mu lugendo nenfuna embeera nenvaamu amazzi ag'obwagazi oba agazaala nkimanyi nti siba na wuzu naye engoye zange nzikole ntya? Omuntu ali mu lugendo Allah n'amugerera n'avaamu amazzi ag'ekikulu n'avaamu sipaamu n'amuvaamu akola atya? Omuntu oyo bw'aba ayina olugoye olw'omunda oba akagoye ak'omunda ng'ayina
engeri jasobolo kajjamu akajjemu atayamami asale insha Allah Allah yakuta okuba tayammum obukola tayammum mbere fanana bwetu chovola ba Allah tabaraka wa taala yakirambika bulungi naga nti wa inkuntum junuba fattaharu omuntu bwabeeranga aina janaba aina kunaba mbiri gonna naga nti faman kana maridan oli bwabeeranga mulwadde au ala safari obanga ali kuluki kulugendo أو جاء أحد منكم من الغائط وبمم وين عفود مشي عفود مانجو فلم تجدوا ماء نمتفنا مشي مزي أو لامستم النساء وبانغا أو إن يوم مشي على غوغينز نايم وسونغا زوب فم بابا شافي يناوي بجاء وبجولي زوب لغا نتوكو كواتو بكواسي كمشي على غوت شمالا كوشي وزو سانغو مشي على Chubaga babu hunule chigambe chula masutu muni sa chitegeza kuna kumuchara. Na isi chitufu, Allah chia lia tegeza nila masutu muni sa, lia tegeza mu hakika tuljima, lia tegeza mu kwegata kwenyini, musonga zobu fumonga agamanti, au jaa maatumu nisa, ne mubanga mugenze musonga zobu fumbu, ya gamba, fala mtajidu maa, ne mutafuna mazi, fatayama musaida, tayiba, gendo no nyetake tukuvu oberenga okubata yamum ekumalira nebirangidda mu kifo kyokunaaba so muntu afanana bwacho ngo sobola okujjamu akagoya ako kajjemu obula waliwo muntu wafu watu kechisira ngatacha sitaina ngiri kijja sobola kakola ki kajjam tugan fattakullaha mastata'tum cha Allah ngabobo kuzichi ngabobo sobodde wofuna uweyo kukajjemu kajjemu oba tofunye Allah bakoze ki Allah bageze wallahu ta'ala a'lam ikibuze kidako kigamba nti shekhe nina umusilamu gwinawola sente zange mubangiza mpuliranga mukoye shekhe chikirizibwa okumwesonyiwa ne kumulambo gwe nesogera nti mubanja olw'okuyamba ku baganda baffe okubeera nga amabanja bagasasula w'osoboledde okubeera nga ofuna ebbanja lyo olisasule oba alisasule kikole alifune bw'aba nga alemereddwa tegeeza ku baganda be bwe kiba kiganye nga gwe toli redde kumusonyiwa bw'aba afudde saba riziki yo basooke bagijjeko ku ki ku maali ye kiba kitegeeza nti omuyambyeko okulaba nti emaali yo eva mu maali ye naye mu maaso ga Allah tabaraka wa taala bwe munaatuukayo ate kijja mubeerera kibi kati olw'obulungi bwe tubeera nabo eri baganda baffe n'okubayambako ekisinga okubeera ekirungi kyekyo kwesootingira wano ku dduniya olwo no wetwalira obuvunaanyizibwa buno okutegeeza buli muntu yenna alina ebbanja nga nange seeriseeyo siramba naffe ffenna bwoba oyina ebbanja lwana nnyo okulaba nti ebbanja olikola ki olisasula lwaki bw'otaalwane Allah ayinza obutateekawo bagenda kukusasulira ki kusasulira bbanja otuuka mu maaso ga Allah n'obulyaza amaanyi obufaanana bwe butyo oba ebbanja erifaanana bwe rityo okumalirizanga Allah tabaraka wa taala agambye bakwate mu mirimu gyo jjukira nti onajja kuba yeeroboza nga bamuga twale okusiiba ku atwale salazo atwale nga bwe kyajja mu hadisi nga nabbi alaga nti omuntu ajja kufuuka omwavu lunkupe olw'okulyaza amaanya oba okulya amabanja oba okubba abantu oba okukuba ekika ky'obulyaza amaanya kyonna kya bulabe gy'oli kyewale barakallahu fika sheikh onabuuza nti omuntu ageya munne alamulwatya okugeya zikiruka akhaaka ma yakrahu tutegeezaamu omuntu okwogera ku munno byatamwa bw'omwogerako byatatamwa nga taliiwo omwogerako byatamwa nga taliiwo oba omugeeza bakabaiting kitegeeza nti oyina b'otudde nabo wali n'otandika okwogera ku munno naye ng'abitamwa
echo bwacho nabbi wa fi Muhammad weya kitaminga weya kidifininga definition jiawa ya ganti zikiruka akha kama yakrahu kubera ngo oyogera ku munno byakola ki byatamwa sahaba namugamba ti araaita in qultu ma fihi olabote singa mwogera kebimuliko musajja nga mubbi naye mwogeddeko buki obubbi nga taliwo nabinaga ti in qulta ma fihi boyogera ebimuliko eyagiba yenyini wa in qulta ma laysa fihi bomwogera ebitali ebitamuliko fakadhbahtahu obero mutemeridate buki mutemerizi nekiberanga okugeya kwogera ku munno bibi byakola ki ebyo byatamwa nga taliwo okugeya zambi mu busiramu kyovola ba Allah yagamba ti ayuhibbu ahadukum aya akula lahma akhihi maita fakarihtumu omumu mmwe yegomba okulya ennyama ya muganda we ng'afudde fakarihtumu mukitamwe engeri gyokitamu okulya ennyama ya muganda wo ng'afudde nga n'abasezi bakulabikira bubi yengeri gyoba otamwamu okugeya owekitiibwa nabbi waffe Muhammad batambula ne basahaba bagenda mu lugendo afunayo basahaba babiri abawulira nga bageya munnaabwe bw'abawulira nga bageya munnaabwe ne batambula akatemerero ne basanga omulambo gw'endogoyi nga guwunya ekivundu nabbi naaga nti aina fulanun wa fulan gundi ne gundi baluwa ne bajja nga balowooza nabbi agenda kubawa kirabo kumbe yabawulidde bageya nabaga nti anzila mukke wakula jifata haza lhimar mulio mulambo gw'endogo yeyo basahaba ne bamugamba nti mbaka wa Allah Allah asisizza amanyugu ya Rasulallah ne bamugamba nti ani ayinza okulya ennyama y'omulambo ogwo oba omulambo gw'endogo ye naaga nti bwemuba temusobola kugirya lwaki mugeyeza munnammwe amakulu nabbi yabakola ki yabawulira kitegeeza nti okulya ennyama y'omuntu afudde kyenkanankana n'okugeya amakulu tovumanga omusezi nga naawe okyakola ki okyageya banno saba wekitiibwa allah tabaraka wataala abeerenga atusaasira sheikh malaika jibuliru ye yaleetanga obubaka ku mirembe gy'abannabbi kati ennaku zino obubaka tebukyajja yo ekola mirimu ki jibuliru alaihi salatu wassalam allah yagiwakkala n'agituma okubeera nga yessa obubaka ku baani ku bannabbi wabula yina n'emirimu emirala mingi mu mirimu gyeyina malayika eyo ti sayidu lmalaika yekulira baani bamalayika bonna era allah bw'abeerako nekyayagala okussa mu nsi muno allah asooka kuyita jibuliru n'akimutegeeza n'amuga nti langirira mu bamalayika nti allah asazeewo kino kikole ki kibeere tekitegeeza nti ababaka bwe baggwaawo mu nsi olwo nno jibuliru yaggwerako eki emirimu tekyalina mirimu etudde butuuzi jibuliru erina emirimu gyayo allah gyagituma egya buli lunaku bw'abeerako nekyayagadde kibeere amuyita jibuliru n'amutegeeza alangirire mu bamalayika bamalayika bonna ne babeera nga bategeezebwa wallahu ta'ala alam sheikhe njagala ombulire kubikwata ku malayika ezayendera ku nsi allah nazibonereza ekyafaayo ekyo tugenda kukyogerako naye omulundi ogulijja tujja kulaba siha yaakyo ekyafaayo ekyakka mu suratu albaqara ekyogera ku haruta wa maruta owekitiibwa allah tabaraka wataala yatulaga abaisirairi eneeyisa yaabwe naga nti walamma jaahum kitaabun min indi llahi musaddiqu lima maahum nabadha fariqu min allazina utu lkitaaba kitaaba allahi waraa dhuhurihim ka annahum la yaclamuun
Allah bwe yabassaako ekitabo nga kivudde wa Allah, kinnyonnyola ebibi, kikakasa ebyo ebyali mu bitabo byabwe. Abantu bangi mu abo Allah bwe yawa ekitabo ategeezaamu abakatuliki n'abayudaaya, baasuula ekitabo kyabwe ne bakikasuka waraa ekitabo kya Allah, waraa dhuhurihim. Allah kiyita kitabullahi, bakisuula waraa dhuhurihim, baga tetwagala wulira Qur'an. Kaannahum la ya'lamun, nga balinga batagimanyi Qur'an. Allah naaga nti wattabau ma tatilu ashayatin, abagamba nti yali Qur'an, yali Tawrat. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, basuula ekitabo aba bayudaaya ekitabo kya Allah, waraa dhuhurihim Tawrati. Kaannahum la ya'lamun, nga balinganga batakimanyi. Abalaga nti yali Zabur, Zabur ku mulembe gwa Daudu alayhi salatu wassalam ne Sulaiman. Allah aga nti wattabau ma tatilu shayatin ala mulki Sulaiman, bagoberera sitaani bye yabakola ki, bye yabasomeranga ku bufuzi bwa Sulaiman. Wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru, sitaani Sulaimani teyakafuwala naye sitaani ze zakafuwala. Lwaki? Yuallimuna nnasa sihira, zaayigiriza abantu eddogo. Wama unzila ala almalakaini bibabila haruta wa marut, ebyakka ku bamalayika abo ababiri mu babiri eri, nga bamalayika abo kigambibwa mu baali bayitibwa omu haruta omulalani marut. Bamalayika abo ambaga nti malakani, baali bafuzi babiri. Awo nabaga nti malakani ayi minal malaika, Allah yali ategeeza mbani bamalayika mbu bajjanga ku nsi nga Allah abatuma ku nsi. Kyafaayo bwe kitabo kijja bwabatuma ku nsi bajje balambule embeera z'ebitonde, ahwalul ibad, nga basangamu abenzi, basangamu ababbi, basangamu kebaddanga eri Allah. Bwe gati Allah ebitonde bye watonda ku nsi nga byayitirira okubeera ebikolobezi, nga bikola ebikolobero omulimu w'abenzi, lwaki tubajjaawo? Mbu Allah n'abagamba nti asingamba teekamu ebitonde ebyo byenabateekamu, nammwe temujja kusobola kugumiikiriza mubikola ebyo. Mbu ne bawakanya ne bawakanya, mbagaye si haya kyafaayo ngenda gibawo omulundi ogulikola ki, ogulijja insha Allahu taala. Akati bwe bamala okubeera nga batendereza Allah n'abateekamu shahawa, nga bulabiza abaana Adamu n'abambaza ebimu ku bintu by'abaana Adamu, bwe bajja ku nsi bamalayika beekola ekigenyi, bakola buli kika kyaki, ng'obwenzi bendera ku sipiidi ya waggulu, okubba ebintu by'abaana buli kimu nga bakikola mu nkola eya sipiidi, bebo bamalayika be boogerako mu mbeera efaanana bwetyo. Naye ekyafaayo ekyo, obutuufu bwakyo, insha Allah omulundi ogujja tujja kubeera nga tukibawa, tulabe n'ebigambo by'abamanyi bye baayongerako. Masha Allah. Olw'obudde n'ekibuuzo ekisembayo kigamba nti sheekhe, ennaku enjeru zirimu kalungi ki era lwaki tuzisiiba? Ennaku enjeru tutegeezaamu ayyaam albid, ayyaam albid. Ennaku ezo ng'oggyeeko ebirala byonna tutegeezaamu olunaku lw'13, 14, 15, 15 omwezi ogwaffe gwe tulabako abali ku oli gino. Omwezi ogwo gw'olaba waggulu bw'ogulaba nga guwezezza ennaku 13, ennaku ezo Nabbi Muhammad yakuutiranga okuzisiiba. Nabbi yagamba sahaba n'amugamba nti nkwagala ku lwa Allah, n'amugamba bino wammanga tubirekaayo. Mu byo yamugamba tulekangayo okusiiba ennaku 3 mu buli ki, mu buli mwezi. Kitegeeza nti mu bulungi obusooka nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazikuutira abantu okuzikola ki, okuzisiiba. Ekyokubiri Nabbi waffe alaihi salatu wassalamu sunna ye ebeera sunna, ate obulungi bwa sunna ow'ekitiibwa Allah akwagala. Yagamba nti wala yazaalu labdi, Allah yagamba nti omuddu tasobola kulekeraawo, yataqarabu ilayya binnawafil,
ngakola emirimu egya sunna ngogwo hatta uhibba okutuusa bwe mwagala faidha ahbabtuhu bwe njagala omuddu oyo akun samahu alladhi yasmau biha mbeera matuge gawuliza kyategeezamu allah nti tasobola kubeerako tosobola kuwulira okujjako owulira ebyo allah byayagala ero obeera maaso ga allah galabya obeera mikono gya allah gyakwasa tosobola kukwata okujjako ng'okwata ku halaali ebbanga lyomala nga weekwata ku nawafir oba sunna ezifaanana bwe zityo nekibeera ng'omuntu asibye ennaku ezo mu birungi byafuna owekitiibwa allah amwagala kitumalira ekyo newe tuba tetwongeddeeko birala owekitiibwa allah okukwagala wallahu ta'ala alam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tusaba ekitiibwa allah tabaraka wataala abeerenga atusasula birungi byereere ebbanga lyonna lyetumaze wano. So tujja kuba nga tukwatagana insha allah olwokubiri olujja biidhini subhana wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumussalam.